Tata, abajja munnange kumawe katukwali. Mama ategerekese nga namusi atemera mu gy'obukulu ataano mu etaano. Omutuze w'ebwayise yeekoze obusolosolo ku supermarket ya Prime Shoppers ekoma mboga bw'asangiddwa n'omukebe gwa nido gw'abbye n'akweka mu mbugo. Haji Chiwewa Chigejogejo nyini supermarket yenu. Anyonyo denti abadde atuuka ku supermarket ye. Agenza okulaba omukazi atambula ajagira. Nga fuluma n'abuuka mu motoka. Olumukutte omukebe gwa nido ne gumuvaamu ne gugwa wansi. Obeera wa? Bwayise tata. Bwayise? Lwaki tewabbye bwayise? Ekikulese eno ku Prime Shoppers kiki? Omukyala ono abbye wano ebintu bingi. Ntuuse mpaking motoka mbadde ntuuka bwenti nga mpita bwenti nga boda boda emulinze omukebe agutadde eno wansi ate wabeerawo nze bwe mpakinze wano emotoka njesenawo mu kkubo nemukwata bwenti nyinza omukyekinga bwenti ng'omukebe agulina wansi agenda kulinnya boda. Tutuukidde mu kifo kino nga namusisi bamutuuziza munda mu supermarket okumuwonya ababadde baagala okumukwagula. Maama ono kagw'ensonyi alabiddwa ng'akuba amasimu ag'okumukumu nga bw'asaba banne bamuleetere ssente asasule Haji. Mulina wa asatu naye bannange tindiko ki? Agambye Haji nti asaanye abeere n'ekisa kuba naye alina abaana abasiraamu n'olw'ensonga eyo amusonyiwe. Omukyala omukulu gwe n'okola gwakubba. Oluvannyuma lw'akabanga atwaliddwa ku poliisi ya Kensington Estates nga yeebwalabwala ng'oluba olubbi nga tayagala kutunula mu kamera za Bukedde TV. Kakkanako naye omuntu gy'abeerera n'obusimu era gy'abeera.